السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Seka, lwaki sikirizibwa kusala mu Luganda, mu lulimi Luganda ng'ate Allah ennimi zonna ziwulira. Naam. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم غانا وفابوزا تلواتي تكيري زبوا كسارة مرغاندا غاتين نمي زنا الله تبارك وتعالى أزوليرا انسونجي سوكا فتولي بادو ومدو ينا Obomukozi yenna oba house boy oba house girl omulagiro kukola gwe kyoyagala nga tewali na kubuuza ekyokubiri Allah bwatyo bwe yasiima tusinze mu lulimi Luwarabu eswala dua endala zonna tuzisaba mu lulimi Oluganda naye waliwo emirimu nga gyo gyeyawulidde olulimi Oluwarabu ate Allah tabaraka wa taala bingi byatuwa oba bingi byatulaga kubanga ye yasukkulumya ekimu ku kirala olulimi Oluwarabu ye maama w'ennimi zonna ekyabamu bayinza okukikaayanako naye nga bakikaayanako obaoliawo lwansaalwa kubanga buli kalungi kasaalirwa naye olulimi Oluwarabu ye maama w'ennimi zonna ekisooka olulimi ennyukuta zino zetugamba A, B, C, D, E, F, G ennimi ezo ennyukuta ezo zabbibwa ku Bawarabu era ky'ova owulira nga baziyita alphabet C alifu bete C alphabet C kugamba baziba ku Bawarabu Abawarabu bwebamanya nti ennyukuta zaabwe zitwaliddwa ne bakola ki ne beeyiyiza ennyukuta endala naye zino ABCD zaali z'Abawarabu yongerako na kino nti bwe tuba tusoma mu masomero eyo tusoma nti olulimi Oluwarabu manya obugunjufu bwatandikira mu nsi eyitibwa Mesopotamia mugimanyi nam Mesopotamia mugimanyi mugiwulira yaani nam bagiyita Iraq Iraka gye bwatandikira ne budda mu Misiri mu pyramids bonna abazirambula olulimi olwo balusangayo olwatandikira ddala okuwandiikibwa kale okuwandiika n'obugunjufu byatandikira awo mu Misiri ne mu Egypt manya mu Iraka ne mu Egypt kati bw'oddako ne bugenda mu China wano baakibalanga batya mu 2000 AD obugunjufu bw'okuwandiika ennyukuta ezaasooka mu nsi Iraka n'Emisiri we byatandikira kati olulimi Oluwarabu ye maama w'ennimi zonna ate الله تبارك وتعالى كم مبكى محمد صلى الله عليه وسلم سورة الشورى آية يوم سامفو أجمعت وكذلك أوحينا
ilaika qur'anan arabiyya litunzira umul qura wa man hawlaha bwechi tyo Muhammad nakusiza Qur'ani mu lulimi oluwarabu osobola okutiisa abantu okubagamba nti Allah wa mwaliomu faman yarju liqa'a rabbih oyoye nasuubira okumusinkana falyamal amalan saliha akole emirimu emituufu Allah se Qur'ani mu lulimi oluwarabu naye agamba yajisa litunzira umul qura otiise abantu b'ekibuga kya maama w'ebibuga byonna kati maama w'ebibuga byonna yaani nam ani Makka ye maama w'ebibuga byonna era na fitina eyinza kukwata bukwasi bantu olulimi oluwarabu ye maama w'ennimi ekibuga Makka Allah akyogerako mu Qur'ani nti ekibuga ennyumba eri wudhia lil awwalu bayt awwala bayti wudhia lil nas nnamba emu mu kuteekebwawo nga yateekebwawo eri abantu ennyumba ey'okusinza eyitibwa Baitul Atiq ennyumba enkadde yedda okuviira ddala ku Adamu eyo nno eyinza okuba fitina nga yejja mu bantu ng'okukyogerako bw'oti oyinza okugwa mu ttaabu naye ng'ate kye kituufu kubanga ebituufu twabivaako bwegamba bugambya omuntu nti keera ojje tusisinkane saawa bbiri ku saawa bbiri mukebere ku saawa zammwe mugenda okulaba nti nga kuliko munaana saawa yaani eteriiko munaana ku makya saawa bbiri naye ng'omunaana ogwo gwatulema bulemi waliwo ebintu shaitaani bye yaleeta n'ebitutikkako kati okeera ku makya n'omanya nti bukedde kanzuukuke olunaku ndutandise naye mwana watube baba bamala bajaganya okutandika kw'omwaka n'okutandika kw'olunaku bakubala ssaawa mukaaga ez'ekiro naye ekyo kyajja kitya mukaaga si bwe kiri mukaaga ogw'ekiro Allah tabaraka wa ta'ala mu surati Tauba yagamba nti yatuteerawo yagamba nti omwaka gulimu emyezi kumi n'egi nga gibalibwa okuva ku lunaku lwe yakola eggulu n'ensi oba kitegereka emyezi kumi n'ebiri n'agamba nti n'atuteerawo omwezi n'enjuba tumalineko ennaku n'omwezi olwaleero ani oba abalira ku njuba ng'ate omusajja omu emyaka giyise nga asatu nga mwetaano omusajja omu eyali ayogera ebifa mu bwengula baamubuuza ku kalenda esinga obutuufu mu nsi yonna omusajja oyo teyali musiraamu naye yagamba nti kalenda y'abasiraamu kalenda y'abasiraamu mu myaka enkumi bbiri mu lunaana egwamu sekendi emu omusajja oyo bwe yayogera kalenda y'abasiraamu mu myaka enkumi bbiri mu lunaana egwa sekendi egi kati kye ekyabalobera okugikola ki okugikozesa
Waliwo omwaka tuguyita lipia. Omwaka ogubazibwamu ennya ne ziggwaawo. Ndowooza gwe basambiramu n'omupiira. World Cup. Si bwe kiri? Kati omwaka ogwo gujja guyungayunga gino emyaka gyonna girina ennaku 365. Ogusooka guba n'ennaku 365 n'essaawa 6. Kati oguddako ogwokubiri guba n'ennaku 365 n'ennaku 6. Kati ekyo kitundu kya lunaku eba nsobi. Omusajja oli yabinnyonnyola eyali annyonnyola ebifa mu bwengula. Kati omala kuweza myaka 40 ne gufuuka lipiya. Gwe ogulimu ennaku 331 nga emirala 3 tegifunya 331. Kati guno gwali piya ne gufuna emirundi omulundi gumu emirala gigitafunye. Kati kalenda oba yandisimanye oba Gregory bani egw'essaawa 6 buli mwaka ey'abasiraamu yeya omusajja yayogera nti ey'abasiraamu egwe mu myaka 2008 egwa second age. Ekintu kyotoyinza kukakasa kubanga Allah tabaraka wa taala tayinza kugwa second. Naye emyaka 2008 second kati abantu tebayinza kikakasa. Abantu bayina ensaalwa ku mutima. Allah yatugamba mu surati Bakara tuwadda kasiran abantu abasajja min ahli alkitabi abasajja beegomba nnyo mu bantu bannannyini kitabo beegomba nnyo. Beegomba ki? Lau yaruddunakum kuffara singa nammwe mujemi. Naye Allah yagamba mu aya eyo min baadi ma tabayyana lahumul haqq bamala kumanya nti tuli ku kikyamu. Obweyolefu babumanya nti tuli nti abasiraamu bali ku mazima kuba omusajja oli okugamba emyaka 2008 kalenda neegwa sekendi emu ndowooza ye yagwa kalenda yo toyinza ggwa. Kati bwe bamanya nti bali ku kikyamu olw'ensaalwa n'esaanuuka Allah n'agamba nti beegomba nnyo lau yaruddunakum kuffara singa nammwe mubeera nga mubeera mu bujeemu. Hasadan min anfusihim nga nsaalwa eviira ddala ku mitima gyabwe min baadi ma tabayyana lahumul haqq nga bamaze kumanya nti tuli ku kikyamu. Noolwekyo Allah asalawo n'agamba nti kino kibeere bwe kiti. Yasalawo essalatu gisaale mu Buwarabu nga ye maama w'ennimi. N'asalawo Kulaani Ummul Kitaab maama w'ebitabo byonna ebeere mu Luwarabu. N'atuwa omwezi n'enjuba tumalireko ennaku z'omwezi olw'okuba nti abantu emitima mikakanyavu era baagala okuwakanyaako. Naye mwana wattu teri ayinza kuwakanya kya lunaku lwe lwagenda ekyewuunyisa. Katuwakanye zino tubale bidala tubale kugamba tuwulira amaanyi nga tuwakanyizza naye amaanyi g'okufa wano COVID yakikola. Teri musawo teri wa maanyi. Ye Allah n'agamba nti abalya mujja kulya abanywa mujja kunywa. Noolwekyo Allah yasalawo tusaale mu Luwarabu. Kyekyo muganda wange.